Abooluganda n'ab'emikwano, tubalamusizza nnyo. Amannya n'eddoboozi nze Ssemugera Nabwato Teddy. Nzize ng'omugenyi ku mukutu guno okubatuusaako engero nga bwe zaagerebwa bajjajjaffe. Engero zino nnungi nnyo eri abantu abakulu okwejjukanya n'abaana abato okuyiga olulimi lwaffe Oluganda nga bayita mu tekinologiya ow'omulembe guno. Noolwekyo muwulirize. Ky'otategedde buuza omuntu omukulu akuyambeko oba teeka ekibuuzo wansi mu comment section tujja kukuddamu. Olugero lwaffe leero baluyita Nnaalongo weefumba otya? Awo olwatuuka. Abooluganda ng'otulabira. Ku kyalo Mabuye nga wabaawo omusajja amannya ge ye Ssaalongo Kasoma ng'awasa mukazi we eyayitibwa Nnaalongo nga bazaala abaana baabwe abalongo Babirye ne Kato. Munnange ng'enjala egenda egwa ku kyalo Mabuye okumanya yali mbi nnyo ng'abatunze tebaagala bantu babakyalira kubanga tewaaliwo byakulya bimala kugabana nabo. Era enjala ne bagiwa erinnya ani amuwadde akatebe. Ssemaka ono ebyokulya yatandika okubisaka n'oluusi okulondalonda okusobola okutaasa ab'omu maka ge okwerya enkuta. Munnange olwali olwo, aba asiyegguka nga bwe yeewunaganya ng'empuuna malungu n'agwa ku mutala Kyampologoma okwali olusuku olugudde akaleka ng'amatooke n'ebibala byamu bivunda buvunzi. Ow'enjogera embi ky'ayita okuboota. Ssaalongo agenda okwetegereza nga wakati mu lusuku mulimu ensiisira ennyungi enjooyoote obulungi era n'oluggi nga luggule anti lwali lwa mukulule nga luggulwawo ku nswera nga luggalwawo ku nsiri. Agenda okwetegereza nga temuli mubudame oba gamba nga temuli muntu agirimu. Siikulwisa eyo, Ssaalongo yatambula mukungujjo gy'obeera kiyumba n'agwa ng'agenda kutwalira b'ewuwe mawulire ga ssanyu. Yabategeeza byonna by'alabye era n'abagamba basenguke baviire nnabe w'enjala eyali efuze ekyalo Mabuye. Munnange nga bajjajja bwe baagera nti bakinaanisa akyagala muko mubbi kuzaala balongo anti ekibinja kiba kiweze. Era Nnaalongo n'abalongo tebaabandaala nga bamyumyula ngugu zaabwe nga bazeebagala kwolekera maka mapya. Munnange olwali okutuuka nga Nnaalongo ayunja Nnakabululu eyali ku luseebenju ng'akuulayo ne ku Nambaale anaatwaza oluvuutu ng'afumba nga balya kaamukuulo. Munnange we baamalira okuwunya ku gwa ddyo oba kye wandiyise okulya nga n'enjuba egoloobye. Nanti mukimanyi enjala bulwadde ate omukkuto mugayaalo. Nga beesogga kasolya kwebaza yazimba abangi kye bayita okwebaka. Munnange essaawa zigenda okutuuka mu kawozamasiga ng'otulo tulinga otubatwala. Bagenda okuwulira nga teriri busa anti nga zireese obwaguuga bwa Wazzike eyali nnyinimu. Munnange Wazzike olwalinnya mu mulyango n'agamba nti, Nga mpulira olusu olutali lwange mu nnyumba yange! Gamba mulimu omuntu. Ko Ssaalongo mu ddoboozi ekkeberevu. Mukama wange, nze ndi mu nnyumba yo n'abantu bange. Twazze otuwe ku mmere kuba enjala eri e Mabuye n'ow'emmindi asena. Ko Wazzike nti, Oo! Kale nsanyuse okubalaba era mwebake bulungi. Bwe baawulira bino emitima egyali gibeewanise ne gikka era ne bassa ebikkowe we huh! Wazzike eyali ayiseeko ewa Bbeereddene era nga yeesiye amagengere oba kye wandiyise okutamiira nga n'olulimi alinnyamu lulinnye nga yeesigama mpagi mu ddiiro okudda engulu nga bukedde. Munnange Wazzike ng'atuuza bakyekyaza bano Ssaalongo n'abantu be wabweru ku kifugi ng'agamba Ssaalongo nti. Nkwagadde era tujja kuwangaala ffenna ku mutala guno. Era nkuwadde n'erinnya ggwe Byereeta era ne beesika ne mu mukono. Munnange ebyembi nga binajja, otuuyana ku ggolu. Wazzike olwamala ebyo ng'akyukira Nnaalongo ng'amugamba nti, Nsanga ofumbidde Babirye oyo gwe nzija okuliira ekyeggulo. Ho! Ko Nnaalongo nti, Kaale ssebo! Ah! Nga zitwala Wazzike ku mitawuko gye. Nnaalongo yalaba Wazzike abuliddeyo ng'alinnyisa Babirye n'emmere ku muti ogwali emmanju, ng'asalaasala ku biriba ebyali mu nju ng'ateeka mu kasaka, ng'awaata muwumbo gwa nnakyetengu ng'afumba. Wazzike bwe yadda ng'amusoosooterera luvuutu ng'amusimba nsaka ya biribaliba. Wazzike yawoomerwa n'okwenuguna ne yeenuguna. Bw'amala okulya nga bw'akuba ebibejjagalo n'agamba Nnaalongo nti, Babirye nga Enkya nsanga ofumbidde Kato oyo gwe nzija okuliira ekyeggulo. Ko Nnaalongo nti, Kaale ssebo. Bwe bwakya, ah, nga zitwala Wazzike ku miseeyegguko gye. Nnaalongo yalaba Wazzike abuliddeyo ng'alinnyisa Kato n'emmere ku muti ogwali emmanju. Ng'asalaasala ku biriba ebyali mu nju ng'ateeka mu kasaka, ng'awaata muwumbo gwa nnakabululu ng'afumba. Wazzike bwe yadda ng'amusoosooterera luvuutu, ng'amusimba nsaka ya biribaliba. Wazzike yawoomerwa nnyo n'okwenuguna ne yeenuguna. Bw'amala okulya nga bw'akuba ebibejjagalo n'agamba Nnaalongo nti, Kato nga mpoomedde nnyo, enkya nkulye. Ko Nnaalongo nti, Kaale ssebo. Bwe bwakya, ah, nga zitwala Wazzike mu miseyegguko gye. Nnaalongo yalaba Wazzike abuliddeyo ng'asalaasala ku biriba ebyali mu nju ng'ateeka mu kasaka, ng'awaata muwumbo gwa Nnaddigobe ng'afumba. Wazzike bwe yadda nga yejjulira luvuutu na nsaka ya biribaliba. Wazzike yawoomerwa n'akuba n'ennoga nga bwe yeewuunya obuwoomi bwa Nnaalongo. Bw'amala okulya nga bw'akuba ebibejjagalo n'ayita Ssaalongo. Byereeta! Ko Ssaalongo, Wampa ssebo. Enkya nsanga weefumbye nkulye. Ko Ssaalongo nti weewaawo ssebo. Bwe bwakya, ah, nga zitwala Wazzike ku miseeyegguko gye. Ssaalongo yalaba Wazzike abuliddeyo teyabandaaza ng'ateeka ntamu ku kyoto ng'agibenga mazzi, ng'akumamu muliro. Bwe geesera ng'alinnyisaamu ekigere, ng'amazzi gamubambula ekigere ne kiggya mu lutali luno. N'akaaba nga bw'agamba nti, Woowe, Nnaalongo, weefumbanga otya? Era n'atandika okukuba ebiwoobe nga bw'akaaba nti, Maama, Nnaalongo, weefumba otya ggwe? Aba akyawoloma agenda okulaba nga Nnaalongo yeegolodde bwa ntoogo kuba obw'emmuli bukyama ennyingo. Ng'ayamba kusikayo biribaliba nga babisalaasala nga babiteeka mu kasaka nga bawagula biwagu bya gonja. Ku luno tewaali budde bwa kuwaata nga basaaniika muwumbo. Munnange Ssaalongo ne Nnaalongo nga bakuŋŋaanya mmere nga balinnya muti. Ku lunaku luno Wazzike yakomawo ng'enjuba tennagwa era bwe yalaba ensaka n'entamu nga bitokota ne yeesunga okulya byereete. Bw'aba akyalindalinda obudde buwungeere alyoke yeekole ekigenyi, nanti ng'akaboowo oba eddekende limusoomooza ennyindo ye nga yeetooloolako emmanju w'ennyumba ye. Aba ayita wansi w'omuti okwali ba Ssaalongo, omwana kwe kufuluma empitambi eyekkata ku mutwe gwa Wazzike bwe ppya! Ko Wazzike nti, Empitambi ya muntu oba kinyonyi? Munnange agenda okutunula waggulu nga ku Ssaalongo n'abantu be kw'alaba. Wazzike n'ataama oba ow'enjogera embi ky'ayita okulya obuwuka nga bw'agamba nti, Byereeta ne Nnaalongo nga mujooga nnyo! Bulijjo mundiisa biki? Mu kaseera mpaawo we nkagga nga Wazzike yaleese dda embazzi ateme omuti gugwe alyoke abalye. Aba tannatandika kugutema, Ssaalongo n'amugamba nti, Mukama wange, bw'onootema omuti ne tugwa tetujja kukuwoomera kuba tujja kubetenteka ate tukaawe. Ky'oba okola leeta omuguwa tukusike ojje otuliire eno gye tuli. Ko Wazzike nti, Ago amagezi malungi nnyo. Wazzike teyali mubi ng'aleeta muguwa ng'agweyambika mu bulago ng'akasuka ekitundu ekirala waggulu nga Ssaalongo akibaka. Munnange nga bakkana na ddimu lya kusika bwaguuga bwa Wazzike ng'eno Wazzike bw'alaajana nti, Omuguwa guntuga! Nga ye Ssaalongo ayongeza kusika. Ssaalongo alaba anaatera okutuusa Wazzike ku matabi ng'ata olubaya. Ko ye muli nti, Atakulekera naawe tomulekera, obuugi bukwokya obumira. Wazzike nga yeerindigga ennume y'ekigo gye bayita Vva-omwange ng'amenyekamenyeka naye yali tannafa kwe kuyita Byereeta nti, Nawolovu tafiira ku bbala limu, nsalaako akagere ka Nasswi. Ssaalongo ng'aleeta ejjambiya ng'atemako Wazzike akagere ka Nasswi. Olwakatemako nga mufubutukamu abantu bonna Wazzike be yalya n'akaliza ebyalo byonna. Era ne muvaamu n'enkoko, n'endiga, n'ente zonna ze yalya mu byalo. Era bw'atyo Wazzike n'aserengeta e Kaganga etagenda badda. Ssaalongo ng'afuuka nnannyini byabugagga era n'ebyalo Wazzike bye yali afudde amakango nga biddawo. Naleka olugero Zikusooka ne zitakuva nnyuma lutuukanye ne Ssaalongo. Nga nsiibula Kyampologoma, nga nsiyegguka mpola kujja nammwe ndubaviire ku ntono. Abooluganda awo we nnalabira. Webale nnyo, webale nnyo, kale n'olulala okola nga bw'otyo, genda webake n'omuto gubikke n'akanyebwa kaako tokalya nga kookya kajja kwokya omumiro. Kaakati omulabi waffe omulungi, mu lugero luno ofunyeemu ki? Ky'oyizeemu kiwandiikewo wansi mu comment section oba n'ebibuuzo by'olina ku lugero luno. Ate lindirira olugero lwaffe oluddako olwa Wakayima eyaleka omutima mu nju. Nsigadde nze Ssemugera Nabwato Teddy, muwala w'omwami Ssemugera Godfrey, muzzukulu w'omugenzi Kafuluma Donozio agalamidde e Gomba. Mwebale nnyo.